Nakitwalako emirundi esatu consecutive naye ndudde emyaka ndowooza esatu nga sikitwala. So this time ekikopo kino ndakusha kuba tiimu naleese si yembi ennyo si yenunye, but it's a team which can win this trophy okusinza ku mutindo saa zino oguliwo. Ku mutindo oguliwo ndaba nga tiimu yange saa zino esigadde ng'eri favorite ku tiimu zonna esigadde.